baleka babiganya baga nti ebyo byabayaaye naye olimanya nti munnange wali osaana okubiyingira ate nno olyewunya. Nze waliwo akantu akankwatako pulogulaamu eyaggwa baatugamba nti koyini waliwo kampani emu koyini ze yali etunda nga koyini emu yali ya nusu 250 wabula lunaku olwaleero ng'ate eri mu bukadde obwera ddala 45 obw'ensimbi za Uganda. Ekyo nno kyali kyewunyisa, kyotegeeza nti mu bbanga eryo ettono eryali ery'emyaka nga 7-8 senga nali nsobola okuba nga nagula koyini zange ezo n'enzitereka eyo, saawa zino senga ndi bino kyo. Naye ebiseera ebisinga tunyooma nnyo awali omukisa, ate awatali omukisa awo nno we tusobola okuba nga tubuukira ekitaba kirungi yadde ddala. Naye nga nkujjukiza nti pulogulaamu eno osobola okuba nga ogyeyongera, kyotategedde osobola okuba nga ogyeyongera olunaku olw'enkya saawa ziba 9, naye nno n'olunaku olw'omukaaga nazo saawa ziba 9, n'olunaku olwokubiri saawa ziba 9 ez'emisana. Oyinza okuzirinda ez'ekiro naye ate nga buba budde bwa misana. Olunaku olwaleero nina omukulu omu yekka babeganye nti abakuku nabo abalala abasinga tesobodde kuba nga tubeera nabo. Tugenda kuba tuyitayitako ku bimu ndowooza by'otategeera bulungi, ate sobola okuba nga naawe omulabi tukuwaako omukisa otukubireko otubuuze ekyo kyoyagala okubuuza, sobole okuba nga naawe tukuwa ansa. Kampulemu katono nkomewo n'omugenyi wange gwe nnina olwaleero. Standard Television. Yes, we can. Don't sit home or roam around town looking for what to do. Just come to Elke Grass International. Elke Grass is the #1 leading food supplement and nutrition provider for your health maintenance. We are located at Uganda Main Post Office, Kampala Road, Level 5, Room 517 and 518. We still invite all people that need jobs and who can be part of Elke Grass International. All levels of education come to our offices. For more information, call on 0784 099 701. You can get yourself a job. Elke Grass International, better day by day. So I want to invite each and everyone to come and join us. Amanya gange nzo musumba samanya urumba force mikwano jange mbagala nnyo na gye muli nkutegeeza tugenda kubeeranga n'okusaba wano ku STV okusaba kuno okujjudde amaanyi n'amafuta n'omwoyo omutukuvu tosubwa okusaba kuno gwe amaanyi ga Katonda gagenda kukeera obulamu bwo teweebaka webakadda bulanjiti wazikutula bebikava zakutuka ebintu byonna bikusebedde amabanja galinga mabanja buli kimu kyesibye bizinensi zesibye buli kimu kiganye naye nkutegeeza tosuba okusaba kuno buli Lwakubiri paka Lwokutaano nga tuli mu kusaba. Weereza kyoyagala tusabire, oyagala kiweereza ku intaneti, oyagala kiweereza ku mukutu ki simu yange, weereza kyoyagala tusabire. Tugenda kumeggana n'emizimu direct. Emizimu egyo egyakubonyaabonya obwedda tofumbirwa towasa oliawo bizimu gyesibye mu kibuga otaayaaya butaayaaya. Naye njagala kutegeeza tosuba okusaba kuno mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amanya musumba samanya Rubafosi nze nkutuusa. Thank you for watching Standard Television. Yes, we can.
nsuubiza nti bwe tukoma ngenda kuba nkwanjulira omukulu gwendi naye si mupya era muzzeemu omulaba ebiseera ebisinga agenda kuba nga atwongerayo olunaku olwaleero abalala bwe batali. Ndi ne CEO owa Believe Group of Companies, omwana mulimu companies nnyingi ddala ne Standard Television eno yennyini mwogitadde nga ye mukulu Godfrey Kayiwa. Mukama wange nkwaniriza. Obulamu bulungi? Obulamu bulungi. Badde nsaba obuzeeko ku mulabi wa Standard Television. Omulabi wa Standard Television nkulamusiza nnyo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Era njagala okutwala omukisa guno Abaisiraamu, assalamu alaikum. Njagala okutwala omukisa guno okwebaza oba okukwebaza okulaba nti olaba Standard Television. Wano ku Standard Television we say yes we can. Era njagala n'okusiima omwami Kalule webale okubaawo n'osobola okuba nti okubiriza bulungi programu eno, programu ey'ekyasa ekyabirimu ekimu bwe tutunuulira ebintu bingi nnyo era olwaleero ebintu bye tugenda okutunuulira bikulu nnyo. Omuntu alaba programu eno kijja kukwetaagisa okwetegeka byobadde ogenda okukola byonna, osooka obiteeke wabbali, osooka otuule olabe ebiki bye tugenda okwogerako oba bye tugenda okusumulula, kubanga bigenda kugasa abantu bangi. Olwaleero bye tugenda okwogerako bigenda kugasa abantu bangi, bigenda kukugasa kubanga bw'otunuulira olwaleero ensinga bw'etambula, biki bye tujja tuyitamu, olunaku lukutambulidde lutya, wiiki etambudde etya, omwezi gutambudde gutya, omwaka gutambudde gutya. Ebintu bingi nnyo by'olina okwebuuza oba okutunuulira n'omanya ngeri ki gy'oyimiriddemu. Naye nno olwaleero okusinziira ku ntanda gye tuleese, ndowooza mukulu Kalule tutandikirewo. Nze wiiki olwaleero si lwakusatu tenantambulira bubi, etambudde bulungi, etambudde bulungi. Tubadde n'omusomo olwaleero ku ofisi zaffe omutono tuno gutambudde bulungi nnyo. Ofisi zaffe ziri bize. KRF etumidde omulabi waffe olwaleero yenna alaba. Emirimu gye tulimu mu KRF gyo gyakuyambira ddala ensi eno. Ekisooka KRF kiggwayo nti Korean Loans Finance. Korean Loans Finance. Yes. Bwe kiggwayo finance eno microfinance eze okuyamba abantu mu ngeri y'okubawola ku ssente n'engeri ate ey'okubayigiriza nti mu nkola eno empya tekinologiya omupya ayingiddewo, olina engeri gy'osobola okubaako ne gye weeyambamu nga osobola okwefunira ekyokukola era ng'ate osobola kubanga mu kufuna ekyokukola bayinza okukuwola, oyinza okuba badde tolina ssente bulungi zimala mu byokola ng'oyagala kwongerako, esobola okuwa ssente weewola. Ekyokubiri eriyo abatalina mirimu nga esobola okubawa emirimu tugirina mu KRF. N'abo abaagala okugaziya ebyenfuna byabwe mu bbanga erijja ettonotono mu mwaka nga gumu kitundu, myaka 2 myaka 3, osobola okubaako n'akasente ko k'olina n'okateekayo n'okayinvestinga mu microfinance eno n'oyambibwa nti akasente kaako kasobola okukolera ekyamaanyi nga bwe tugenda okulaba. So n'olwekyo KRF buli muntu yenna ali waali agyetaaga okusinziira nga bwendaba n'okusinziira nga ensi bwetambula ennaku zino. Buli muntu yenna yeetaaga KRF oba yeetaaga KRF Standard Finance. N'olwekyo olwaleero entanda gyensooka nayo njagala kusooka kulaga bantu ku ngeri ki KRF bwesobola okuyamba. Ngenda kwogera ku bintu bibiri. Ekisooka ngenda kwogera ku KRF Finance, njogereko katono omuntu alabaawo agitegeere.
ekyokubiri tulina service empya oba product empya eyayingizibwamu awo omwaka guno nga gutandika ye KRF oba KRF coin. Eyo nno eyamba omuntu mu ngeri ateera ey'enjawulo. KRF Finance ebadde efa nnyo ku bantu abakozi bano ba civil servants bebadde esinga okufaako kubanga ebadde bawa loans mu ngeri eyo ng'ebawa loans ezo nga zibayambako okugezaako okutereeza embeera zaabwe ez'obuntu, okugezaako okutereeza kubanga oluusi abantu baffe bano abakozesebwa bangi bw'aba tayambiddwako tasobola kwezimba. kituufu. Kaakati KRF Finance okusinziira ku musingi gwayo yatandikibwa ng'egenda kuyambako abantu bano abo abakozesebwa mu gavumenti, abakozesebwa emirimu egy'enjawulo abali mu endigizo bayambibweko. Akati ekyo kikoze bulungi nnyo era amabanja gabo baweereddwa gasobera ddala mu kakadde akalamba $1. Bagenda basasulako mpolampola era n'abalala nabo bakkirizibwa okujja okweyungako basabe loans ezo bazibawe ate mu ssaawa 24 oba ofunye looniyo. Ekyokubiri ekiri awo ye be bantu bano abalala ababadde tebafuna mukisa abatali ba civil servants kati emabegako eri ebbanga eriyise babadde tebawolebwa naye kati nabo bawolebwa bagenda kubanga bafuna omukisa guno okulaba nti ekintu bakikwatamu nti olwaleero omuntu atataddeeyo kuba kati banks ezisinga obungi ne microfinance ezisinga obungi eziri wano oba oyagala okwewola bakugamba leeta ebyewuwo ebintu byewuwo ekyapa ky'ennyumba abamu basaba ne gundi ne fridge basaba TV basaba n'ebirala bingi ekyapa kaadi z'emmotoka n'ebirala ebiringa ebyo naye kakati eno microfinance eya KRF ekusaba oleete oyanjula bwanjuzika nambayo bano ba civil servant ne bakuwa loan ate waliwo kakati bano abatali ba civil servant kakati bakuleeteddewo ekyenjawulo nti gwe oteekayo buteesi amannya go national ID ne babifuna noba ng'ofuna package eyaki nga sitaddeyo kyapa totaddeyo kyapa kati gw'ofuna package eya coins nobeera member muki mu KRF coin bw'obeera member mu KRF coin kimala kakati gwe ogenda kufuna package yonna gy'ofunye ate yekweyimirira n'ogiteekayo n'ofuna loan kiba kitegeeza nti okubeera member mu KRF coin kimala okulaba nga togenda kuleeta kyapa wo togenda kuleeta kaadi ya motoka togenda kuleeta bintu bya munju okwewola sente coin zino ziba bakuwadde package gy'olina gy'oteekayo n'okola ki n'ofuna loan. Ekyokubiri oba ekyokusatu oyinza okuba nga package gy'olina ntono naye ng'ate sente z'oyagala nnyingi osobola okuddira mikwano gyo oba mukwano gwo ng'ate alinayo package enene oba n'omulala ne mufuna group loan. Oyinza okuba olina coin nga sente z'oyagala tezimala ezaki eza package eya coin gy'olina n'ogamba nti mwami Kayiwa olinayo ne Bosco wali olinayo n'omulala ne mugatta ne musinga coin zezo ne babawa ate ki esente nene unoyambako oli oba bwe bityo kakati kiba kitegeeza nti osobola okufuna loan ennene ng'okoze eki nga naye nga tugakuleeseza ate mu ssaawa 24 oba omaze okufuna ki sente ezo. N'olwekyo yensonga lwaki ngambye nti buli muntu yenna ajja kwetaaga puroguramu eno ajja kwetaaga okugiwuliriza alabe nga bwagenda okufuna mu maaso awo ngenda kuba nkulaga nkunyonyola lwaki omuntu yandyetaaze okuba ne coin ku akawunti ye okusinziira ensi gyeraga na biki ebigenda mu maaso. Omuntu yeetaaga okuba ne coin zino kubanga eno KRF weereetawo ekintu kino
nabagambye nti base yayo company eva Korea naye ate base yayo eri wano mu Uganda era headquarters ziri wano mu Uganda. Kiba kitegeeza nti company ekirese ekintu kino enkola eno ffe bannayuganda tuki owning. Mulimu abantu abayinza okutyamu nti gwe kinaakwatayo company gundi tebazitwala e Korea offices teri azitwala Korea kubanga company eri incorporated here mu Uganda. Kakati buli kimu kyonna kyaffe. Okay. Okitegedde? Ate ba directors tulina ne ba directors abamu kufe wano mu Uganda. Ekintu tekirina gye kiraga. Okitegedde? Abakoleya mwebali ne bana Uganda mwebali. Kakati ngenda kulaga nti omuntu yeetaaga coins zino. Ensi ekyuse. Ensi etabusi. Okuvuganya kulinga okuvuganya. Olwairo obwononya sente olina okumanya nti competition eri stiff. Naye competition teri mugamba nti no twetike bingi gwasinza okwetika ebizito oba gwokoze ekinedda kiri mu kuyiiya erakozesa bwongo. Okitegeera? Technology yatabusi. Abantu abatwala kaguddeyo bwekiri bwe wetaaga sente today olina okwetegeka okulaba nti ovuganya naye ng'ovuganya nga ne technology omutadde kumpi. Kati olwayo omuntu alaba STV yandibadde yeetaaga okumanya kerefu yeriwa ekituufu. Nja kusaba omukulu ali mu control room awo atuweeyo waliwo video gye nategese ennyonnyola ku kerefu yeetya nga sinabagenda kwongerako birala. Video ekulaga bw'oba ogirabye bulungi ekulaga exactly kiki kerefu kyeri kerefu coin. Then okuva awo tujja kweyongerayo. The widespread adoption of blockchain worldwide. Unlike other cryptocurrencies, KLF Coin is the only cryptocurrency that's fully incorporated in Uganda, with its initial business backbone as KL Standard Finance, a Ugandan fully registered fintech provider. 45 million people wake up every day to earn a living through various ways, minority in good ways and the majority in painful tears due to many economic hardships. But as they're doing so, much is happening in the world of economics, including copious cryptocurrency around the world. KLF Coin has answered the above questions. Now is the time to let Ugandans have their own technology and control their economy in and outside Uganda. As Uganda moves to achieve socio-economic transformation, Uganda is a powerful house of business people. Thus, blockchain should become a powerful economic tool for economic empowerment. For more information, visit www.klfcoin.io or call 256-756-574-286. You can also follow KLF Coin on all social media platforms. KLF Coin is a cryptocurrency originating from South Korea and incorporated in Uganda. Ddala nkirabye nange nkirabyeko n'amaaso gange. Naye njagala omulabi naddala ali eyo omanye abantu abasinga tetukwatira wamu. Nyinza okuba nga tenyanguyidde naye ate ng'omulala ali eyo ayagala kumunnyonnyola ekisingawoko. Njagala omuntu annyonnyoke kerefu aleme kubanga naye asubwa omukisa guno ate ogusobodde okuba nga gujja. Webale nnyo. Ekisooka omulabi waffe alaba televisioni eno olwaleero Standard Television. Olina omukisa gw'amaanyi nnyo nti waliwo abantu kati nga tebalina mirimu. Ekyo kyekiti ekisooka. Kyekiti ekisooka. Naddala abavubuka. Nze njagala kubayita buyisi nti mujje tugenda kubawa emirimu kubanga bw'otunire emirimu gye tulina tetwetaaga muntu yenna kukaaba. Abantu bagenda kusobola okufuna ebyokukola nga beegasse ku KLF Coin kubanga tugenda kuyigiriza ku bwereere tosasula yadde 10 naye kukakasa mu bbanga ttono oba okyuse tosobola kusigala kyekimu wona amalirako emyezi 6 osobola n'okuba nga wefuga olina emmotoka. Tulina abantu kakati abali mu middle
ejaawo balina bizinesi zibatawanya zibagugumbako zeewunzika zidde eno bizinesi ya myaka naye eganya okukwata bizinesi ya myaka eganya okukwata muntu alowooza kino n'alowooza kiri batuuka n'okwaga nti bizinesi eno kanjiggale njiwone kweganga bizinesi ng'emufuukidde ekizibu akati abo nabo tubeetaaga osobola okujja n'akaseereko katonotono n'otandika n'osobola okubaako kyokola ate KRF Coin nekuyambako nekusitula nekuwa ku ngeri gy'oyinza okubaako gamba bwebanga bizinesi ebadde egudde eyugayuga nesobola okusitula kati abo tubeetaaga ojjayo n'akasente katonako okuinvestinga bwajja n'akola ajja kwesanga nti oba oliawo n'ebirooto bye byali bimulemye okutuukako nga n'essubi libadde limuweddeko lisobola okuddiramu wano yensonga kinagambye nti omuntu agenda okulaba puroguramu eno olwaleero kyamaanyi nnyo agenda kufunamu nnyo ekyenjawulo omuvubuka ali wakati awo atandise okukula akuze ate n'oyo akaddiye asobola okufuna ekyokukola naffe okiraba kakati mu ngeri eyo waliwo engeri ey'enjawulo gye twetaagamu abantu wano okusobola okwegatta ku KRF Coin nti tekinologi w'aba South Korea bano abasajja bano aba South Korea balina engeri gye bagaggawaddemu balina engeri gye bakoze ne basobola okukyuka kakati naffe yenkola gye tukopye kubanga tulinamu aba South Korea ababadde wano ebbanga ate nga babadde bagenda eri bwe badda batuleetedde amagezi engeri gye tusobola okukolamu ekintu kino kati KRF Coin kyeki KRF Coin tulina KRF Standard Finance oba KL Standard Finance eyo yekola ku byokugaba amabanja obanga weetaaga amabanja jodda eyina ebiwandiiko byonna ebigyetaagisa okuoperatinga mu Uganda ne tubeera ne KRF Coin eyo ekola coin ngera bw'okiwulira olwaleero ensi ekyuse egenze digital oba oyagala oba toyagala tugenda digital nabadde ensanyuka nga mpulira nalabye nafunye statement ya omukulu alabirira ebyamalwaliro naki omukyala Diana okuva mu State House yabadde awa statement ng'akola statement mu simayindu zatujja kanoonya olujjanja kaleeta yabadde akola statement mu Serena yagambye nti Diana Twini yagambye nti oba mwagala oba temwagala tugenze digital kati gwoba osigalidde bibyo bwolaba ku mirembe gy'ensimbi egizeezibu teri yali akkiriza nti kino kiveewo kikyuka bukyusa era abantu badde babuuza naye ate bino bya koyini byebiki ebya koyini byebiki bino bibeera bitya lwaki muleeta bya koyini simanyi bino tebikwatibwako biri bitya nange nasooka kubivuma naye munnange nagenda okutunulira nga bwe neebaka ensi endekawo bagenda kubitegera nga tebakyasobola kukwata ku mpapula ensi egenda paperless cashless teri kukwata nga ate bino simanyi kaadi simanyi biki nedda tugenda kwogeranga ku wallet eri ku simu wallet ogiteeka wano mubudu gamba si byendo byakugenda nti ategenda mu banka jayo sente kolaki bana abateega bannaabwe nti gundi azijjeeyo kati agenda kuteega aviremu awo kubanga sente nze totyakwata ku sente era abakugu bagamba nti ekibaleetesezza bino ebintu ebyokubeera nti kati sente nkweke nekusifu
kwe kulwanagana n'ababbi. Esente ya coin oba omaze okukuba omubbi n'omuteeka wali talina wagenda kukubbira. Ate ziriko obwerufu balina tekinologi gwe baleeta owa blockchain oyo yalambika buli kimu buli kyokola kyonna mpozi ng'oli yagudde ku password yo n'agenda azikola kinakwata ne kompyuta yo n'agenda tawana naye era ne bwagikwata era tekinologi oli owa blockchain yakulaga butereevu nti ono bakikoze mu ssaawa bwezi tiyakikoledde wa era gundi yakikoze naye nga kizibu nnyo kubanga omuntu aba aterese password ye ekiyinza okuyigiriza ku ekyo ye mobile money bano engeri gye baterekamu ki ensimbi naye nno nga sinaba kweyongerayo njagala nkulageko katono ku ngeri sente gye zizze zitambulamu lwaki olwaleero twogera ku coin sente ekyukakyuka ezzeetya njagala alaba atunule ku side awo bw'otunuulira akatebo bwe kali oba akakateekeddwawo bwe kali ojja kutunuulira nti wansi awo olaba butter trade after this twabeerako ne butter trade twafuna butter trade abantu ne babeera nga bagula okusinziira ebintu awo sente tezaaliwo ntuufu abantu nga bwenja n'ekiwago kyange ekyettooke ng'ompomo bw'ojja n'ekiwago ekyettooke nsobola okuwaamu ekyennyanja bulungi nnyo okitegedde bw'ojja n'ekiro ya sukaali nsobola okuwa sabbuuni kaakati eyo embeera yaliwo naye yabonyaabonyanga nnyo abantu nti oluusi nga gweoyinza okuba olina ekyennyanja nange kyennina ate ng'oyagala ki kawunga akawunga nina otambula olina okutambula olyoka onoonye ani alina ki akawunga olyoka omuwa ekyennyanja okitegedde kakati awo abakugu ne bagamba nti nedda era kiyitiridde nnyo bano embeera yerumya oyinza okuba oyagala kuwoza oyagala sabbuuni ng'ogenda kutambula mayiro 10 okusobola okufuna amukuwa olyoka omuwa omuwogo gwo omuti gwa muwogo oba ekitole kya muwogo oba ekibajjo kakati awo eyo embeera yalumya nnyo abantu ne bagamba neddayo tugikooye ne baleetawo embeera endala awo waliwo wakati awo wolaba metals waliwo kawali shells awo nga tonaba kugenda ku gundi waliwo kawali shells nga abantu ate ne baleetawo ekirala bannaffe abo abawalabu baleeta nnyo bajjanga gundi obusonko buno nga babujja mu nnyanja ezo zisemayanja nga baleeta obusonko nga bwe bakola ki bakozesa ng'ensimbi ne bakakuwa bumekago oteeka eri nga bakuwaki ebyo nabyo ne bibaamu obuzibu bw'amaanyi nnyo akati ne bagenda ku kira ne baleeta sentisi zino zebateekangako bazigiranga ne baziteekako ne golodi ne bakootinga ezo nazo ne zikola naye ng'era awo wakati awo ezo sentisi walabanga ez'ebituli wazirabako ezo zakola nazo awo ne bavaawo oluvannyuma lw'okubeera nga nazo bazisanzemu ebizibu zizitowa zifaananga bwe zaagala olwaliro kati abaana bemuzaala kati wano bugenda omugamba ebiseera jagamba mwazikolanga mutya kubanga naawe omwami kalulu oyinza okuba tozimanyi kakati ezo nazo tezikyakozesebwa kati era bwogiraba bwoti ogitunulanga kyamuli n'osuula eri kati ate golodi diamond ne gold nabo ne biyingirawo era abantu ne babeera nga babikozesa nga ogenda okugula akawunga owayo gold okitegedde olina okunoonya diamond n'ogula ki n'ogula ekitole kya sabbuuni naye kakati okubipimaawo nabyo bibadde nga bitawaanya nnyo abantu nkulaga nno sente engeri gye zigenda zitambulamu ate nga wano wonna abantu balinga bakaana ambaga tetujja kuva mu kawali shells nga baali okubajjayo eri ku butter trade abasinga bagamba kati mumugenda kutya nja kusigala mu kugaba ebijanja bampa omummonde ne baleeta kawali shells nazo ne zivaawo sentisi nazo zivuddewo kaakati gold ne diamond naye n'afunibwamu ebizibu kaakati ne bagamba tukole tutya naye babadde nga bapima gold ono ne diamond nga babipima nagundi babipima ku minzaani kati nga ku minzaani kuno nga bawandiika ku mpapula muvudde mu kiro mekati bweziti muvudde mu grams mekati bweziti nga batwala kati ono ayiiya olupapula okuleeta paper money ajja ku biwandiiko bino ebyawandiikibwanga bawandiika
natu ne batwala ebiwandiiko muvuddemu obungi bwe buti nga bwe bawandiika ku mpapula zino omuyiiya n'agamba naye ate bwe tuddira olupapula luno ne tulukola ne tuluwandiikangako figures omuntu n'abeera nga ze sente golodi ne tumuta atamanyi empapula za sente wezaaba kakati awe olupapula lwa sente we luva bakola dola bagikola ne batandika ogiteeka abantu ne balwanyisa dola ne bagamba nedda ebipapula byemuleeta tunafuna Uganda shillings eyo nga tenalabikako baleeta ekipapula kya dola bakikoze abantu balwana bagamba temubituleetera tufe tumanyi golodi tumanyi cents tetumanyi ebyo ate biri ebipapula mubijjamu buno byetuba tukozesa nga sente bagaana ebipapula ebipapula babigaana naye ebipapula akireese alemerako agamba kijja kubayamba okusinga golodi oli ne diamond kubanga okukebera diamond otwala obudde bungi kyono mutuufu oba mufu ne golodi ebyuma ebimukebera okukakasa nti mutuufu ate opime olabe obungi bwe nakyo nga kitawaanya okumenya nga bimenyawo kakati baleeta gundi olupapula luno olwa dola lufuna resistance naye lwamalako okukakkana ng'olupapula lukoze bulungi. Now after a successful story of a dollar, many paper money were created. Buli gwanga netandika okusaba currency yalyo mumpe nze ngenda kutwala zino nze ngenda kola pound nze ngenda kola shillings nze ngenda kola kino kakati yawo embeera eyo empapula zijja olwali ojja kulya South Africa ina land ate Nigeria ina neira Uganda tulina shillings buli country yasaba zeyagala era kati embeera eyo nejjanga etambula bwekyo paper money naalya naye era bakugubalaga nti paper money bamuzuddemu bizibu ki ebizibu bazudde mu paper money kwe kulaba nga ate ajja agwanya akatale kituufu ekyo agwanya akatale kubanga kati fon twandibadde nga tulinawo coin yaffe ekinusu ekyemu ekinusu ekyebbiri ekinusu eky'ettaano ekyataano oba ekyabiri bwebityo nga baali bazikoze bw'okyazirabako n'akataano okasanga kati bagamba wali weebuuzizaako lwaki tezirabika zaagwa akatale kati enusu ey'ekikumi ekyabambagako naye nayo terabika kujjako ngugeze mu Bank of Uganda enusu ekyatagala yey'ebitaano eyo ekyatagala ekyaliwo omuntu omuwa coin enyo ogimuwa naye alabanga oba omuwadde kizibu singa omuwazi amutwala ajja kukuba bino byompaka ebinusu bina ebizitolubijjawa okitegedde kati ebikyalimu vali telina vali ate lizitowa nnyo okitegedde now paper money ebyo bikoyini bigenda kakati ngamba bikoyini byo bikwatako physically kakati ekizeewo ye sente nekusifu olwaleero esente nekusifu etandika naye nga bwoba otunulidde lisiti awo abantu bagezezaako okuyiiya baleese checks baleese plastic cards obu visa card master cards baleese online banking bakoze batya naye era sente zisigadde nga ezikyafugibwa zino eryempapula vali yeegwa obubbi bungi ababbi babba oli olukulaba ngaotambuza sente era abakugu kubavudde ne bagamba nti no paper money tumugjewo n'okuyulika biri expensive akeetaniwo kayulika kati gavumenti eyinza okukuba emitwalo neyiwaawo naye ogenda okujja kuti nga zikendedde baziyuzizza bazokyezza bakoze eki sinyaguza kuuma now ogenda okutunuulira kati wetulaze baleese mobile money yatandika 1997 naye olwaleero ebintu bikyuse nnyo bikyuse kakati mobile money olaba nti bwe yajja abantu basooka ne beewuunya lwaki baleeta bino lwaki baagala kutubba lwaki bakola bati abantu bamunwanyisa naye kati mobile money naye alina kyakoze okusobola okusomesa digital watandikidde kyova olaba olwaliro ebintu ebisinga obungi bigenze digital ne TV ziri digital radio ziri digital airtime twagulanga wabupapula kati ogira bugizi bwoti digital bakwereza digital kakati ne sente gyeziraze sente kakati tugenze ku digital currency sente nekusifu kati olwaleero
digital currency zitandika zitya, cryptocurrency etandika etya. Nga bwe nkubulidde story ya paper money nga batandika ne dollar, ate ne cryptocurrency bwetandise nga batandika ne bitcoin. Bitcoin ebadde ensaale mu kintu kino, yatandika awo emyaka egiyise mabega 2006-2007 netandika. Bwe bagikoze tubadde ffe tetubifaako tetubimanyi, naye nga luwa babigoberera negenda ng'ewenjula ekkubo. Kakati emyaka mitono awo egiyise ate nefuuka ensonga. Sebo olwaleero gundi nabadde ngoberera yatandika ku nusu 2 eza Uganda. Bitcoin nga oba ogikyusiza eri ku nusu meka? Nusu 2. Naye olwaleero eri successful. Oluvannyuma lw'emyaka gino egiyiseewo kati emu bweti zino sente ekyenjawulo eziziriko ndizo zikula zigejja, ate ziri ezaffe ez'empapula zibadde zigwa bugwi nga zikendera ziruzinga ki value. Kakati olwaleero we twogerera eyatandikira ku 2 bitcoin, kati bwogenda ogiza mu za Uganda abalina amasimu abalina kompyuta mu gugulinge wanike ekigambo bitcoin, genda mu Google genda olabe bitcoin versus Uganda shillings, you'll see eri wala nnyo egula obukadde 47. Okitegedde wakati wanamu obutano 47 emu bwetcoin emu bwegula. Twakitegeeza emabegako ne bwembanga nagula okukoni zange 10. Kakati gwolowooza kalule wali tosobola kufuna nusu 2 oba nofunayo omutwalo n'ogulayo coin zeze z'omutwalo 12 ebyo ebiseera 12 zaali. Kakati singa wazigula n'otereka kakati olwaliro nga wagula coin zo za mutwalo wandibadde ne sente mmeka? Nandibadde mu buwumbi. Wajja 12 singa nino. Kakati n'ensawo weeraze. After successful story of a Bitcoin, many coins were created. Baraba nti era buli nsi kati gye bujja ensi ezimu zatandise okusaba nga zi Canada, Philippines wa zatandise okusaba erimu 40 year erimu milioni 43. Okiraba olwaleero sima yako bako kogize kapya okagogolinze kati naye nga bwe kiba kijja kituufu milioni zimeka? Ana musa. Bitcoin yemu awali akuteereddewo nti eri equivalent to milioni 43 za Uganda. Okitegedde? Naye nga mu 2006-2000 ebadde eri kuki ku nusu 2. Kakati olwaleero many coins are created era abangi bakyaleeta kati coins endala ne Trump naye yakola eyiye Trump coin. Okitegeera? Kati olwaleero bwe tulaze ojja kulaba coins endala nyingi, naye nga naffe abakerefu Standard Finance wetuleetedde ki? Wetuleetedde kerefu coin. Wogenda okugisanga nti kati olwaleero yatandise ne nusu 2. Okitegedde? Emu bweti kerefu coin egula mmeka? Nusu 2. Naye nkukakasa abagiteekamu sente kati buli agigula mu bbanga ttono ogenda kumwewuunya, ojja kuloza yakka mu nnyanja bagenda tukuba enfuufu naye nga tetunakuwumulamuko. Waliwo omuntu mufunampola nga mpozi package yammwe etandikibwako ya sente meka? Package yaffe etandikibwako package ezo tuzirambulula ku ofisi zaffe. Sandyagadde nnyo okubeera nga egenda ku ofisi zaffe abaana baffe gye bali bakuwerokaminga bulungi nnyo ne bakulaga package esooka. Lweza package esooka emitwalo 8 oba egiti emitwalo 24 uteekamu ofuna ka package akasooka naye n'ogenda paka ku milioni nga 10 bizo erina zoyagala okugula zoyagala. Kati waliwo abantu bamufuna mpola katasobola kukwata nsimbi ezo zonna n'azireeta lumu. Mulinawo enteekateeka engeri gye mumuyambako okubanga ensimbi ezo ziwera? Enagenda ng'asasula mpola najja mu kibanja Uganda twagala nnyo ekibanja kerefe ekikola kubanga omanyi kati nga bweri microfinance wantu tulina microfinance tetulina buzibu bwonna. Era bw'oyagala okuteekayo bw'oyagala okujja osobola okuba nti osasula mpola mpola ogwogula mpola mpola coins zo tewali buzibu ogenda oyongerako
naye nga kyenjagala okuggusa mu kino nti koyini eno wetandikidde kati ku nusu 2 wewetagira ogigula kubanga mu bwangu ddala oba mu bbanga ttono ojja kugiraba nga eyambusa kati wano wewali amagoba agasinga omanye abasuubuzi balina enkola nti ogula ekintu ku bbeeyi entono n'okitunda ebbeeyi ennene kati kyotegeeza nti koyini eno kirungi n'ogigula ku bbeeyi entono n'olinda ate ofune ekinene okusinga ogigula ku bbeeyi ennene nnyo gambye bizinesi yamaanyi nnyo era kakati abantu bangi nnyo basambira waggulu nga jjanza buli agigulaga nti lekanyongereko kubanga eno eri backed up by the microfinance so buli muntu yena ali kushuwa deal va kubina abalina bagamba nti balina coin nga babadde badda mu buyayi abamu bagamba nina bitcoin nina simanyi kiki nedese eno naye nga bali mu byaki era yokka ye genuine bwonyonde coin eno nfunyemu ekirowoozo nendowoozaako ku bantu abamu abakolera ebitongole ebimu oba ebya gavumenti naye nga ebbanga lyamalayo waliwo oba n'abali makampani amalala nga waliwo ensimbi ezirinako wezigenda nga zamutegekera mu bukulu bwe nabamu nga ensimbi zino singa gavumenti eba ezikoze nga zirina kugenda mu KRF nga omuntu buli manfire salereye kuvaako ka portion nga kwakwetegekera mu bukulu nti omuntu wamalira emyaka ngaegiwera 2 agenda okuwumula emirimu ngaekituufu ensimbi zalina mu KRF bamwewuunya era twabadde ne prime minister Muserena juzi wano ennaku z'omwezi nga 3 omwezi guno nga gutandika yagambye bannayuganda yatugambye ffenna ababadde mukwatwadde ensi nyingi eziva mu Afirika n'eziva mu bazungu eriya yagambye nti kino kyekiseera Uganda naffe obutasigala mabega kino kyekiseera bannayuganda naffe tubeere nga tuli ku mwanjo gw'abantu gw'ensi engagga kubanga ono tekinologi bwe tumukozesa obulungi tetugenda kusigala kyekimu yeno engeri yokka singa twembulesinga tekinologi ono yagenda okutuyamba kakati naffe okubeera nti tubalibwa mu nsi ezisinga obugagga mu nsi yonna kubanga gamazima gali gamu bw'otunuulira kati olwaleero nkugambye nti omuntu agula coin KRF coin yemu olwaleero nusu 2 tekikwewunyisa okubeera nti okumalako omwaka gumu n'ekitundu eno coin ejja kubanga teeka wansi wa $1 omanyi kyekitegeeza eba erinnya kakati ate yinza n'okubanga egenze mu 2 oba mu mmeka naye kugambye nti ejja kubateeka wansi eba erinnya ate $1 emu mu KRF coin yenkanekana 14 okitegedde kakati singa omuntu aguze coin ye olwaleero ku nusu 2 omwaka gumu kitundu ebeera nga eri ku 14 amagoba akoze gammeka abakoleredde amagoba agawera 38 okitegedde kati gwolowooza bw'abanga yaguzeyo ez'emitwalo nga 8 oba miliyoni 2 anaagenda okubalamu awo sente ng'ali mu mmeka aba omukuba binoji kati abantu ennaku zino bagula bodaboda bagula amamotoka bagula ki bakola restaurant naye sente zibafuddeko kukamala oli agula kaboda olwaleero ekya ne bakabba miliyoni 4 ne zigenda mwana amugaa nti bankubye ne bandeka mu kkubiro ne bamenya n'omukono naye ng'ate oluusi nekuyakawadde yakatunze sente ne zimugwerako awo oba nekavundira ku CPS ebibaawo ne bakakwata ne bakasika ono n'asigala mu bbanga akasente ke kasevingidde ebbanga konna nekakola ki nekagwera waawo naawo aguze eno coin teyejjusa kubanga sente zo zigenda kubanga ziri ku mulamwa tewetaaga bakozi tewetaaga renti tewetaaga ki bwozitadde wali ogenda kubanja ki oteekayo n'okulatta olatta abantu bayitako odigidawegala omwavu kumbe gwomanyi kyoyina mu KRF kyekyo kyenyini n'olwekyo ndowooza nti nga bwobadde ogambye nti tugenda mukuwumulako ekintu kyo kiri bulungi tugenda kwongera meza n'abakubi baffe ab'amasimu bajja kuba beetuga kale katufuumulemuko ate bwe tukomawo naawe omulabi tugenda kuba tukuwaako akati osobola okuba nga okuba ku ssimu weebuuzeeko ku ekyo kyotategedde amazima nze nsanyuse olunaku olwaleero kubanga awali ensimbi bwenjagala bangi muliwe babaga nti ebyo bya kibbi neebuuza akugamba nti bya kibbi ye yali anoonyaayo ki katukomewo
butereevu kituufu kubaddeko omulamunko katono omanyi ebibimba biggwa byokya naye ate ebyaffe tebinnaba kubanga biggwa bikyabimbira ddala. Mukulu Kaywa, tubadde tukyali ku nsonga zino nga tugezaako okubanga tuzigula omuntu amaaso naye abeereko mu lukalala lw'abagagga oba olw'abantu abalina ku ssente. Mbadde njagala tugendeko ku semina gye nawuliddeko gye mulina ku lunaku olwokutaano. Egenda kuba naye kigenda kuba kijjobi ekiyitirivu nnyo amali bwakiyita kifufu. Kakati olaba mu video yaffe oba obadde ogirabye nti tutagetinze abantu miliyoni 45 agali mu ggwanga wano lyonna gabeere nga ganyumirwa gettanira gafunamu mu coin eno era miliyoni 45 eziri mu Uganda buli lunaku zisobola okubeera nga ziyimiriddewo ku eno coin. Nga emirimu nga KLF bonna ne bagamba nti kati bonna bakyuse batunulire gye tuli tusobola okubayimirizaawo Abateina Limited. Buli omu akisobola okujja n'abeera ng'afuna ku ssente n'addayo eka, buli omu n'afunako n'addayo eka n'abeera ng'alyako. Tekuli nti ate ffe wano tujjudde. Era enkya naya ku Friday tulina omusomo gugenda okubeera gaggadde tugutegese. Ugenda kuba ku ofisi yaffe ekifo ekidiira ofisi yaffe tutegeseewo ekifo ky'amaanyi nnyo abantu tubayise beetaaga bajje tubalage ki kye tuliko. Omusomo guno tuyitiddemu n'abagenyi abakulu ab'amaanyi mu ggwanga bagenda okubaako basobole okuba nga babeera kubiboogera n'okulaba kiki kye beetegereza kuba tugenda kubasomesa. Naye nga omusomo guno gw'amaanyi nnyo ku Friday gwe tugenda okuba nakwo. Era abamembazi baffe aba KLF njagala okwebaza mwebale nnyo omulimu mukoze gw'amaanyi bali mu kuyita. Ate tulina n'omusomo kati emisomo emirala egigenda mu maaso. Emmotoka yaffe etambula, emmotoka yaffe zitambula okwetoola eggwanga lyonna ezabadde mu Western zakomyewo kakati tulina ze tusirise mu Eastern. Lwaleero tubadde n'omusomo e Busia gubadde gw'amaanyi nnyo abantu baffe babaddeyo. Ate enkya tulina omusomo omulala e Mbale. Bwe bava e Mbale bagenda kujja ejjinja ku lunaku olw'omukaaga bagenda kubaawo. Ate yakubokutaano ndoza ejjinja yes wagenda kuba emmotoka awo then ate ku emukono nawo weetuli gw'omukaaga. Now omusomo gwaffe gwo gugenda kuba ku Church House. Osobola okuba ku simu n'osobola okwongera okumanya ebisingawo esimu eryawo etambula wansi. Abaana baffe bajja kukulagirira bulungi otambula otya. Tulina offices ku Church House wali office enkulu. Ate ku Cham Towers kwe wali corporate office. Cham Towers wano Kampala Road opposite DTB. So osobola okugenda n'oyongera okufuna ebisingawo ne bakuwa ne kacaayi ne bakuwa ne kuki n'obeera ng'otudde olannamye bwe bakolaga ebintu ebitambula bw'onywamu ate we bakusomesa business. So mu ngeri eyo ebintu bingi nnyo. Badde baŋŋamba nti tulinayoko omukulu w'essimu nga tetunaagenda ku kisembayo kanda bo gyali waliwo yenna ali ku ssimu. Alo mukama wange. Amanya nojosinze takama wange. This is my first time okuwulira ku cryptocurrency. Era gwe mulundi gwa soose okuba ku media. Yes sir. Naye obuzibu bwe nina nti nkuwulira ssewo. Obuzibu bwe nina yesewo nti ndi omu ku abo abawuliriza essaawa zino. Weebale nnyo. Naye omwami agenda n'atugamba ekifo kyaffe okumpi n'ekifo kyaffe wagenda kuba omusomo naye ate tayogedde ekifo ki. Bangi kuffe twetaaga kumanya wa wennyini. Nkutte essimu mu ngalo yange. Yesewo. Okulaba nti nsobola okulaba nti nfuna essimu yaabwe naye ntuuka n'okukoowa. Abamu twetaaga okulaba nti essimu yaabwe oba ekirikinga ku screen tugenda okugijja tusobole okuba nga tugenda kuba we need to check to crypto world. Olwekyo please nsaba essimu yaabwe. Kale so tuyanziza nnyo essimu agenda kuba agikusomera bulungi nnyo. Weebale nnyo ssebo andowooza tusooke tuddiremu ddala yennyini. Ekisooka abadde mwami anano amanya nsigafuna. Kale manya ne batuba tugafuye naye ensonga ebadde kiriya abadde agamba nti ekifo abagenda okuba omusomo sibadde mulambulukufu kakati ekifo omusomo we gugenda okubeera
tuli ku mwaliro ogw'omwenda ku church house wali omusomo era oba otuuseewo oluva mu lift ward banga omanyi oba oyambuse waggulu ddala ku kizimbe tujja kubaawo nga tukwaliriza gwe password gamba nti nvudde kuyingira tiketi eba ku $200 okuyingira mu musomo naye tulinawo enteekateeka abalabira ku Quest TV bajja kubanga bw'otuuka password ogambe nti nvudde Quest TV program najira Quest TV ojja kuba oyingirira bwereere n'ekirala osobola okuba ku ssimu eyo eri wansi ddala yo eriko business call maybe sebo oyinza okujongeramu gigazi yakuba giteekeko ddala abantu bagirabe kubanga kirabika ndowooza engeri gyetambula wansi awo tebagikonsidaringa giteekewo bagirabire ddala nga nnene basobole okuba nga bagyeyambisa naye kati engeri gye tukyali kugoni nti wakyaliwo abagobereza studio tewali buzibu. Omwami yagaye nti alina essimu ye mu ngalo naye agafuna namba eyo ndowooza tugimusomereko ye asobole okuba ndowooza kamusomerewo ku namba eyo wakubana nga sinnabagira eri 0702 980 882 0 mwenda munana not 882 era weeriawo wansi w'ekigambo the 21st century naye nga obutabula Church eri wano opposite banka yaffe enkulu so omuntu ayinza okwebuuza nti Church House ngisanze n'omusanga agenze mu Ndeeba nedda jjangu wano ku Kampala Road wakati banka enkulu ey'eggwanga we tuli mwe tutunudde ate n'ekirala tulina n'ekifo ekirala ekiri ku Cham Towers awaali edda Commercial Bank gundi waliwo banka kye ne Stanbic yaliwoko awo ku kizimbe ekyo Cham Towers sobola okutuukawo era abakozi baffe bali bakuwaniriza bulungi nobagamba nzize mu KLF coin. Yes kale nga tukyeyongere bwe tulinayoko omukubi ono osobola okuba nga omutuwa naye nesobola okuba nga twogerako naye abantu baleka balina bingi ebyokubuuza ate nga balaga nti ensonga bazigoberera era bandi banga baagala okuba nga bazeeyungako empozi nga tanaba kulabika oba nga bakyetereeza waliwo mbadde nsaba ompeeko nga tunatera okumaliza ka vidiyo kange ako kampe ndage abantu nti ensi ennaku zino yakuvuganya competition yene eri stiff twetaaga okukola ennyo waliwo omwami oyo ddala gwentera okugoberera musajja mulungi nnyo alina ebigambo birungi ate mukozi musajja mugagga naye akugamba nti teyeebaka tagayaala ye buli akadde kaafuna akakozesa mbadde kusaba ali mugundi tuweeko katwa abantu baffe babeeko kibayiga. I'm always listening to some kind of podcast with successful entrepreneurs. When I'm working, when I am replying emails, checking out social media, I have some kind of when I'm driving, when I'm working out, I'm always listening to some kind of podcast with successful entrepreneurs. When I'm working, when I am replying emails, checking out social media, I have some kind of programs, educational programs playing in the background because I know it's not just how much I know, it's how fast I learn. In order to compete today, you need to learn, you need to grow. You cannot stop. That's what smart entrepreneurs do. And that's what you need to do as well. Remember, ignorance is not a bliss. Ignorance is poverty. Ignorance is an illness. Ignorance is devastation. What you don't know will cost you. So keep learning and keep growing and keep reinventing yourself. What you have accomplished in the past, it does not matter. It doesn't count. What counts, what matters is today, the present moment, and where you're going in the future. Omwami oyo oba otunuulira bwoba owulira ebigambo bye byagamba nti guno omulembe gwa kuvuganya tudde ebintu si byakusaagiramu kyotamanyi kijja kukostinga togamba mbu ategeeze saabitegeera it will cost you what you don't know it will cost you tebirimu byakugamba mbu ate nze ebyo saabitegeera yabagundi ebyakoyini byajja ddi nze nali nga bakusomesa kati ng'amatu ogazibikidde abantu bagaggawala bazimba mayumba
bagula mamotoka mapya ga bbeeyi nga gwe oli muki bali mukubulira oli mukayumba akakukunadde bwe kati kagala kugwa ng'ogamba nti andi nze saabitegeera tekijja kugasa era ojja kusigala ng'oli bubi okitegedde abantu leka nno leka nkubulire bw'okula ennaku zino n'okula nga tolina ssente abaana ne batandika okukubuuza nga olaba ebbanga likuweddeko emyaka gituuse emyaka 9 kirana tolina tukyasobola kugenda kwekolera abazungu bava ne bakugamba nti yegwe jjajja bali bakolanga gwe oli luddawa bannaffe bali mu kuvuga motoka bali mu kutambula bulungi bagenda bweru balambula gwe oli wano weezinze tetulina motoka tetugenda kulambulako wabaki nabo baba basuubira gwe nti abaana abato babuuza ebibuuzo ebiruma bakubuuza ebibuuzo n'owulira ng'oyagala kukutuka leka naye nga ate leka nkubulire nti kino ekintu kiri embrace okuviira ddala ku IMF mbadde nsaba ssebo ku kavidiyo ako omukyala ng'ayogera muteekeko katono nnyo wadde obudde butuweddeko nga tumaliza akulira IMF olabe managing director wa IMF kikyagamba ku cryptocurrency. Does this pose to the traditional banking system? Well, I think you have incumbents, the banks, commercial banks, and you have the disruptors. And clearly the disruptors are having an impact on the incumbents. We just heard a very large systemic bank here saying that they're launching their digital coin, currently piloted in a way within the institutional clients, but to be scaled beyond that. We heard from the European Central Bank that they have launched in November something that is called TIPS, that enables all the banks in the Eurozone to actually transfer instantly at virtually no cost money between them. So I think the role of the disruptors and anything that is using distributed ledger technology, whether you call it crypto assets, currencies or whatever, and it's far from the bitcoins that we used to talk about a year ago, that is clearly shaking the system. The voice that we heard, which was, I thought, really interesting, were those of the regulators and two things: trust and stability of the system. And we are equally concerned, we at the IMF, about stability. We don't want innovation that would shake the system so much that we would lose the stability that is needed. And are regulators doing enough right now to ensure that stability and as well competition from some of these big tech companies being involved in this space? You know, I think they're mindful of wherever the competition is coming from. The central bank governor of Kenya was explaining to us that they gave a banking license to a telecom company. And I think in the future, we have to look at what lots of data collectors and movers are going to do and whether they're going to move into the banking space forcefully, in which case they will have to be regulated. They will have to be held accountable so that they can be fully trusted. Madam Lagarde, I know you have a tight schedule. Thank you for joining us here on Facebook Live. We always love to have you, and our viewers are certainly happy to see you back with us. Thanks so much. Webale nnyo, webale ddala. Ndowooza omulabi waffe alina kyalabyemu kyafunyemu mu pulogulaamu y'olwaleero. Kyenjagala okumaliza nakyo kwe kubakubiriza okulaba nti temwekomemma, temwekweka kumanya mazima. Tuleme kubeera nga abakatuliki bagamba nti ebintu by'abafaada n'abakulembezeeyo waggulu bizibu. Bakugamba nti olina kumanya bitono muggulu, bw'obanga wamanya bingi bakubuuza bingi, ate bw'omanya bitono bakubuuza bitono. Naye yenkola enjogera ndowooza yali yadda myaka gyaggwa giri. Kati ennaku zino olina okumanya bingi kubanga ekituufu kiri kimu nti ensege ekubuuza bingi. Bwe bakusanga ng'oli ignorant obeera bubi nnyo, okitegedde, embeera ekukuba. So n'olwekyo tulina okukola bwekiba nti tekinologi gyatutwala. Omulabye n'omukyala wa IMF ng'agamba, International Monetary Fund ye managing director oyo agamba nti ekituufu kiri kimu, tulina okwembulesinga ekintu kino kubanga ensege ez'edigital cryptocurrency zo zizze. N'olwekyo teweewuunya nti nga gold bwe bamuggyawo n'abeera nga takyagula nnyo bintu ennaku zino, nga cents bwe zaavaawo, nga butter trade bwe yavaawo, oyinza okwesanga nti era ebbanga ttono ne paper money ajja kuba nga afuuse lufumo nga tuli ku ki, tuli ku digital currency. Naye jjukira nti zino zikula, sente zikula, olwekyo tuzeetaaga. Mukama Katonda abakuume, nze mbasiibudde.
kale tuyanziza nnyo mukama wange kibadde kirungi nnyo pulogulaamu ya leero wabula abakubi b'amasimu munaalabika nga munaatusonyiwa tesobodde kubanga tubawa akadde akamala obulungi nnyo naye mbasuubiza nti pulogulaamu yaffe ey'olunaku olwokutaano tugenda kuba tubaweera ddala akadde akamala era abakubi b'amasimu njagala mubeerewo bulungi nnyo jangu obuuze ekibuuzo kyennyininyini kyoyagala okubanga omanya bagenda kuba bakuddamu bulungi nnyo nze Godfrey Kalule business of the 21st century program gye tubaddemu nenga pulogulaamu eno ebeerawo olunaku olw'emmande olunaku olwokusatu n'olunaku olwokutaano ssaawa no ziba 5 ez'ekiro paka ku ssaawa 6 ogw'ekiro olwonno ku lwokubiri olunaku olwokuna n'olunaku olw'omukaaga pulogulaamu eno eddibwamu ssaawa ziba 9 ogw'emisana paka ssaawa 10 ez'olweggulo kukakasa kimu nti munnaawe toluwaawo kubanga oyingira ekintu kino bangi bayinza okugamba nti kyamu naye nsaba ogoberere omutima gwo lwansonga nti bingi ebizze bibawo edda twatambuzanga amabaluwa nga ne bwekuba kubika osindika busindisi n'ogamba nti njagala oŋŋendereko ewa gundi ne tufuna obugaali ne tufuna piki tulina emmotoka n'ennyonyi zajja enno yensukyukakyuka y'ensi nti ebiseera ebisinga tetukyuka nti lwakuba twaga tugitambuleko naye olw'embeera ensi gyereeta etuleetera okubanga naffe tukyoka nkwagaliza ekiro ekirungi sigala nkulaba STV era mbaagala nnyo okubanga muli balabi balungi tunaddamu olunaku olwokutaano.